bwetuba tugenda okusaba tutandika okukola spiritual mapping. Ekkanisa eno emaze emyaka 40 bukyanga egendawo myaka 40. Ekkanisa erina entwaso ne kalina eryawo mukulu kalinayo omukulu mukulu awawawo mukulu kalina eryawo mukulu yazimbwa mu ssente ezaba masanga ne zaabu w'ekkongo mu myaka gy'enkaaga era Dawudi Ochieng ebivaako okufa kwe nti yali abuliza ku ssente ezo ku mulembe gw'obote obote 1 naye obote bamukuba amasaba bawengezamu omutta emirundi 3 n'awulira ekizibu okubeera ekkololo n'okubeera entebe n'anoonya w'anaabeera bwe baali bazimba ennyumba eyo baagikweka mmanya g'omuntu niniyo obote n'atandika okusulanga awo bagenda omugyako nga 25 January 1971 ng'asula awo era bwe gwatukanga 12 nga wano toyita amagye gaba gakuumawo nga bayita eri mu kiyaaye neeno wansi kakati waaliwo bw'ogenda emengo mu tawuni waliwo ekizimbe okuliko Kenjoy Supermarket bw'okimalako oserengeta ku bulange naye bw'oba ovuga emmotoka ng'oyambuka abatrafikiti bakukkiriza kudda Kampala kye kituufu oba olina kuserengeta ng'oddangadde na tete wayita ku kizimbe kye kya Kenjoy n'obanga aserengeta ku bulange naye n'odda munda n'okidda emmanju waakyo waalingayo omuyindi nga yatunga yunifoomu z'amagye ng'akola ssente nyingi nnyo n'azitunda wali ku Republic House obote atandika okusula 1969 wenu ni wonna wali wajjudde bafu limbo wano wonna era mwe muli bakulu n'okusinga abakatuliki wali ku Lady of Fatima emmanju muli bakulu nnyo ekyo kyatandika luvannyuma nnyo wano walinganga kawaala kawaala yalina ebijja ebyab'empewo bibiri ebyabengeye bibiri ekyenkima kimu ngama bafu bafu awalingawo omumbejja ninga wafu warufu ebali wano kaakati bw'atambulanga ku kalina eyo gye mbagambye ekyaliwo abagitegedde mugitegedde awo kuko kalina eyo nga waliwo omusajja asula ku nkomero yaayo Kazigo bamuyitanga Thomas Iyamulemye. Thomas Iyamulemye yava Rwanda najja atandika okukola naye ng'asitula migugu mu kampuni y'omuyindi eyeetunga yunifoomu zaaki z'amagye kaakati amini wajjako obote 25 January 1971 agaba ebintu by'abayindi abigabira ki abaddugavu kakati n'omusajja oyo Thomas Iyamulemye ne bamuwa ebadde kampani y'omuyindi n'atandika okutunga yunifoomu zaaki za n'afuna ssente yali mugagga nnyo ng'avuga emmotoka 3 UAA 001 UAB 002 USC 003 nga z'avuga kakati obote bwadduka nga ugundi oyo omwami n'atandika okusula mu nnyumba eyo era yabeerangawo ku byesuubo nga yeesuuba nga yeesuuba nga mugagga nnyo ng'asabira wa Kasubi yasabiranga e Kasubi ennyumba eyo gyenjogerako oluvannyuma kitago oba omugagga oba mwamumanya yagigula kaakati waaliyo omwami bamuyitanga Nsubuga e Kasubi ayina bye yakola nga musajja mukyakaze nnyo abakulu ne batabyagala ne bamuyimiriza naye ngaali mukwano nnyo gw'omugagga oyo Thomas Iyamulemye mumpulira mu Uganda kakati obusungu omugagga bwe yalaba nga reverend we bamuyimiriza n'agamba nedda najagula wano omuntu atya ennyumba eri abakontrakta bebagizimba eri n'ekkanisa mwe yabyafaayo nnyo ti bakontrakta bebagizimba era olwati eriko kamugu yamannyo eri kanisa omugagga yajja ezimbira omuntu ogwo atekemu reverend waakole ki aweereze olwamala ogiza nga naye era tetusobola mukkiriza kukola nga twakola ki twamukwatira mu nsobi ekkanisa bwe yajja bw'eti n'agigula naye ekyataakola teyagigula mu nnyumba ya mwawule weene ebeera kyovula mudaaze naye ekkanisa nnungi nnyo olw'okukanisa ekkanisa zaali bbiri ezaazimbibwa mu ngeri y'omuwendo genda ebunnamwaya yawalusimbi mpanga n'eno era muzikubireko mu ngalo bana kanisa za muwendo nnyo n'osanga tegula nga liri bweriti n'osanga bw'eti ya muwendo nnyo kaakati ekizibu nti omwami n'abeerawo Thomas n'azaala abaana abalongo babiri omuwala n'abuuka n'amuziikaawo nga bwe yali limbo n'asigazaawo omulenzi kaakati ekizibu ekyajjira amini bamuggyako amini bwe bamuggyako Thomas Iyamulemye yalina okuddukira e Kenya n'agenda natandika okukola
Kanyumba uchitaguwa hati uyu wajigulira. Hakati, na agende Kenya. Kati msebe ni wawamba, akoma u, na chuse linya, na bangatacha hii Thomas Inyamu nimi. Na afuka Thomas Kato. Uluwa mtamani we, Kato ni chifuka family name. Naga nagule liye kafumba ila jiru wa mzika. Kati Kato uyu, ya akola chi, na akoma u, na atanika banka, international credit banka, na jivaga lukumu na chenda mukaga, ne family nga yama ya bada mbavu kama lukaza mpaka, habana na valimu business, na chari u. Ni inga, kwe kwavu, kuzimbe kanisa ya mwenu. Mwini watu kena mchisivu, chichi tuwa andiko zei. E kanisa, ori ya jizimba, ni inga wisemeze kusoba kasuli kumasiva. Na ajiteka u. Mwini watu kena mchisivu, tuwa nika okuteleze mtu hebi ya asoba. Aba weleza hama kwenye demu chifo chino, tibasa nyiki deu, buo kutunulile mabiga, babade wa itambuinike. Sima nyiru wachi. Chichisena tusabile e chifo chino, mchisivu chino, emiaka na mukaga. Omuyuda ya baweze miaka ana, awafuse msajia mkulu dala. Mubuzayo miaka esatu ubeena, muingire jubili. Jubili je miaka atano. Katichu, ikanisa mwenene nyo, ya amanyi nyo. Tuino kujijia kubu wakatilua, obutanyu mange kulachi. Etandika, ale chisoka. Nga tusaba, omkise kubile mchifo chino. Nilu wache misara, tejibe ila uu. Nibati kize muampe mwono keke vila kuu. Buchanga tujia ni chamba zibatumba wakuchi tufunaa. Benji, evile toku tia. Umtu watuke chumunya tia. Ninga tuinu kubisa vila, mkama abiteleze. Katunde ya leta Thomas Kato na Zimba. Hali katimu mwinzo kule ya kumulembe kwa mkatunda na hawa kwa zesa. Yemuta nukukula vili obulunja hawa weleza. Chini mstani yecho? Chini mstani? Nita nukubwa vili gula vili obulunji. E chifutuinza nukula nituwe yongira yon. Nitusukane kato ya kolachi. Weli aguze, nituyongira yeri, kugamba, nituchabi iranga sinse tunache tuweyongi, deku. Bangamba, mwani supposed ugula wano, ilane mweru maruma. Na yuhevi yuko yeru maruma, wano mwe mchwe tuwe wa mwano. Pasa kayanja na agula ku, na mutu mwela batu, Pasa kayanja na agula chi, na agula ku. Evi yuko yeru maruma evi, bize mabega. Kwa katisenga tu agula wawo, netu designinga nyumba yomu aule, Chaga di chinonji. Na hati mbiyo mimi msobo dobikola. Mwibari kuzimba tuli tiseze za mazi. Nonji. Mwibari. Kani hati vila vieta kisokola chi. Tugina mchisipo chino tusabe katonda. Tuli claiminge. Evi ya fe bituwewe. Evi njaga dobate geza. Mukama. Yemaziwewe.